Tusinzira ku lifestyle mujebale ko jemu kwasaganya kansulye muli bulungi nyo. Onakulwa lero atukoze Easter ebadde ebyafaayo. Easter etabaddeko muntu yenna kugenda ku church. Ndabye papa nga asabisa basilika nga nkalu ekitabangawo. Nalaba juzi mbajama ninga basaba ku Good Friday. Naye nga buli muntu ali mu mudoka ye baze n'okusaba. Ngabo n'ogende wabo jingo kutakali anti we waneneko. Emmotoka ne zipaakinga bweziti bujingo naye mira ku kitutu n'asabisa nga tewali n'omu akola ki aliwo. Okusaba olwaleero okusinga kuwadde nnyo bakutadde nnyo ku TVs ku social media kukutambulidde bwe kutyo nga tugezaako kujjukira okuzuukira kwa Yesu Kristo. Bwe kutyo kubadde mbeera tebadde nnungi ebadde yakinyika gobe ku likodi sikirabangaku yamala akiraba era kino mbyafaayo kirigenda mbitabo nti mwaka 2020 nga we mwaguyita. Okusaba tekwaliyo mu biseera bya Easter era twamalako omwezi mulamba nga tetusabye ezo nazikoli zigenze mbitabo mwezi mulamba nga teri alinnya ku kyaki mwezi mulamba nga teri asadde yes ne mukola Easter season nga teri agenze mu bbaala yadde okunywa ne mukola Easter neggwaako nga temugenzeeko ku kyaki ezo likodi atubuze ezo zo zibeerawo mu byafaayo era mulikiwandika mbitabo byammwe n'abalijja balikisomako tumaka bidi ya bidi ni vyali wo. Kale yomu kulu Wilson Mugembe asazewo. Na atuwe chigambo cho lunaku. Na atu gama antiba nange. Abega edide. Musibe omukama. Abasonyi webibi ya mwebibi ya basobako. Wilson Mugembe has a belief. Nti through fasting. Lwetujio kusobola okuwangula. Chirode chinecha COVID-19. Agama anti katonda mnyivu. Tuweta aga tusibe. Tusibeko. Ate karunda solo kubanga kutatujukira obulwadde buno bwa coronavirus busolo kubanga bugula awe tuli so kyekibadde kigambo okuva ewa omukulu Wilson Mugembe era okusaba kuna aku commanding de ku Facebook ye YouTube ye n'emikutu gy'enjawulo kwetusobola okubanga mu receiving abantu nze waso Emmanuel mubulenyo kubanga mutugoberera.